Tosubwa ekiddako ku Ace Media UG. Nga ogaa nti tukubye enduulu, piki baagisuulawo. Oli nadduka, nenkubira bannange nembaga badde banziba, naye ababbi tebagenze wala, batekuba bukola ki, batekuba bakyalimu. Kati tuwese waliwo connection ng'okubira ne bakuba ku masimu kutayizatayizaako, nga omanyi ne tusamba ensiko ekiro ekyo nga tunoonya ababbi abo, sitwabafuna. Naye mu process eyo yonna waliwo abavubuka abaali bakola mu supermarket emmanga. Kati essaawa z'okunywa zaali zituuse, oba kyemba nkozesa nga omuntu aliko ekizibu ku side yange siba sijja kutunuulira bali mu kunyuka kwabwe. Omu yagira ku kigere nga jjata mulajja afuga kaki. Bali basula side eno. Kati yagira ku bigere kuba piki twagijjaawo, yasigalawo wansi awo. Eyajjira ku bigere kyava atuuka owali ki? Piki. Piki. Bw'atuuka owali piki nowali ekachenja, ye yayitawo buyisi ng'agenda wa? Waka. Waka. Kati ono bwe yatuuka owali piki, nanyi kikomera addamu oluvannyuma akola ki? Afuluma, asanga ono omwami, amubuuza wali. Kati olwaddako kati kapiki ke nali nnina akamu, kati olwo kati ya process eyo ey'oyo ne nanyini mmotoka lwagitutte kyemba nkozesa, kuba kati omuntu bw'atya ku musango gwo gwo omunene aba tasuubira nti naye kuba engeri yakapiki kange nzirayo kaki? Ku piki. Ku piki. Kati wali omukwano Twagala gwaffe bizibu. yali afiiriddwa. Wali mwezi, ndowooza olwayise emyezi ng'egi 2. 2, olwo tulingidde ogwo gwakuna ndowooza. Mukwano gwaffe bw'afiirwa, nga tugenda kati nga tugenda okuzika, naye nga omanyi ku piki oluusi waba batalina kapiki, nga omulekera kapiki nga mugamba, "Manyi kankakulekere, kangende ffe tukole ki?" Tuziike. Tugende tuziike. Nga ndekalekera mukwano gwange nga ŋŋenda gye ŋŋenda. Kati ŋŋenda okudda olweggulo nga talina wadde 100, naye sira nti bazamu bakyaba kitya nga ne piki temuli maki? Mafuta. Nga ne piki ewummusa omupiira. Nemugaa naye kati ompadde piki nti ewummusa omupiira, n'amafuta temukola ki? Ate tumpadde sente. Tompadde sente, kati ntandikira ate obudde buzibu, wakiri mpaayo 2000 nteekemu amaki? Amafuta. Owawira kayinja musasula enkya, nja mugamba tasobola kukola ki? Era nga mpa enkumi mmeka? 2. Kati nga nkubira ow'ebiraka nga gyakola ki? Aguteekamu. Nga nsibira ekiraka saamuwasime era namunyonnyola naye talina buzibu, nga nsibira ekiraka ngenda ku mafuta. Kati mba nvuga nkyama bwe nti ku mafuta gali awo gaba wenye, nga nkyama ku mafuta. Kati mba nkyama ku mafuta, omusajja yayimira obusiko nagamba, "Boda jangu." Jjukira nasiibye gye nasiibye sina wadde 100. Nfunyeyo oyo. Kati mba bwampita omutima gwankuba ne guŋŋamba omusajja oyo muki? Mubbi, ge mazima. Kati ne ŋŋenda ku mafuta, nteekamu amafuta, nteekamu amafuta, nteeka amafuta ga 2000. We yali agenda bayita ku New Era Hotel. Ebiseera ebyo batwalenga nusu 7 ku 100 kukekisinza bumukutte. Kati bwe namutuukako, olwokuba nti na mutima gwali guŋŋambye nti muki? Mubbi. Mubbi. Ne mugamba, "Njagala enkumi mmeka?" 2. Njagala mulemesa. Nangamba agenda kukuwa 1000. Nemugamba, "Ah, kale mpa 1000 meka?" 500. Mu 500. N'omutima wangamba muki? Mubbi. Era nkivuga nkimanyi nti muki? Mubbi. Era namwetegereza. Kati tuba tugenda naye nemmanya ewantu waŋŋambye omutwa yaŋŋamba ku New Era Hotel. Nemmanya nti woteeri essaawa ezo kuba zali mu ssaawa 2 era wateekuba waggule. Bwanaabo mbijja kuba endu bajja kukola ki? Kuntaasa. Kuba yaŋŋamba ku New Era Hotel, abamanyi ga bakola ki biseera baali tebalinayo wali woteeri eyo. Kati nga ŋŋenda ku New Era, naye nagenda nga mmanyi agenda kunziba atya, agenda kunkuba nnyondo, agenda kunfumita kiso oba alina mmundu. Kyo nali nkimanyi mu mutima. Simanyi lwaki ne ŋŋenda naye. Kati bwe twatuka ku New Era Hotel, era nayimira ku New ki, nasangawo abaami abaali batudde nga bali mu kunyumya, nga waliwo n'abalala baba muki? Mu woteeri abafuluma. Era we nayimirira wennyini nagamba, "Aa, nteeka wali waggulu waako amataala." Ninga kale kuba era nyimitali genda kukola ki? Kunsasula nga simutusa wakola ki? Ate wali wayokana n'amataala. Kati nga bw'oba oli wano otunula nti olaba ekkubo likoma ku ki? Wali eri ku Ku mataala. kikomera ku mataala. Bw'oba olaba. Bw'oba olaba. Kumbe kiralamu. Kumbe. Kuba kiro. Ne kira n'amata gaaka ne kumbe waliwo ekkubo eki? Eddala. Ekkubo etuuka ku kikomera liyitawo. Lyeyongerayo kati waliwo ekisaawe kuliko essomero. Kati nga kati nenva wano omutima gukola ki? Guŋŋamba wano wennyimiridde so ku New Era Hotel. Naŋŋamba nti kuba walinga wano nawa ne wali mu kikomera ki nga ku kalina eri. Ninga kangere sali waliwo abantu bano bajja kukola ki? Kuntaasa banaaba mubbi. Nga nvuga era abasajja baasigalawo awo nga bali mu kunyumya byabwe. Nga nvuga nga ntuuka ku kikomera. Bwe ntuuka ku kikomera kati ng'omubbi kuba nali ntegedde nti muki? Mubbi. Era nze namusooka n'okuvaako ndowooza. Nga naye agikola ki? Kati ng'agidda mu maaso bw'ati nga nyimirira wano nga ngizikizza. Kati bwe ngizikiza naye nyimiriddeyo ngivuddeko. N'akwata mu nsawo bw'ati. N'akwata ne mweno bw'ati. Nga musajja, lwaki tompa ssente zange nenkola ki? Ne ŋŋenda. Ne ŋŋenda. Nga nnoonya ssente. Ne mugamba kuba yali alina 1000 nga nnoonya nusu mmeka? 5. 5. Ne mugamba kubanga ndaba ne mugamba musajja wandiba omubbi. Kyeyava mbuuza kyokka nkufaananidde ababbi. Ne mugamba wandiba. Kyeyava agamba jangu oteme ono. Ko ye oli kanzije mmuteme. Omwezi gwali gwaka jjukira waliwo bwe yali omwezi gwali gwaka nga ne wano ku kikomera waliwo ettaala. Ngenda okulaba omusajja kati weekugambye nti ku Sorry. Owaali essomero. Waliwo te omusajja yali yeekwese mu toyireeti y'essomero. Twega jangu ote omusajja yava mu ttooyi n'ejjambiya ng'emasaamasa bw'eti. Jjukira bwali bwa mwezi oba agiteekako na langi. Ejjambiya yali njeru. Kati mu busungu obungi ono jjukira bwe yamala okwogera ekyo n'olina kanje mmuteme ono n'akwata piki akole ki? Adduke. Kati kye nava nasooka ne nguma ndaba oli distance gy'akola ki? Ajja. Gy'aliko. Neneko. Kati nkwata ono ne nja ne mukwata we n'amaanyi mangi. Ne muwuuba bwe nti essaati yakola ki? Neeyulika. Neeyulika. Essaati bw'eyulika ne piki n'egwa. Kati piki bw'egwa ne mmanya nti wa piki ono naye nga kati piki kabagitwale. Ne nnyina okudduka n'ow'ebigere ono. Sigenda kudduka mmuleka. Naye nga mbala watasobola kukola ki? Kuntemera. Kati ngenda nga nkuba enduulu. Naye nga ngoba ono atwale ki? Piki. Piki. Kati mu kungoba jjukira nti mu kikomera we twali nanyi kikomera yawulira enki? Enduulu. Kati ono yali asamba piki n'ono ono yali angoba tukkirira. Eri abantu nkuba enduulu kati n'abantu bamulengera nemmanga nabo bakuba enki? Enduulu. Kati andeka ata akomawo. Kati n'ono yali asamba piki waliwo omusajja yali nanyi kikomera afuluma ono naye asula piki ate akola ki? Adduka. Kati nanyi kikomera agenda okulaba ate wali afuuka emmanga n'ejjambiya. Naye yadduka dda mu kiki? Mu kikomera kye. Mu kikomera kye. Kati piki kwolwo teyagenda. Piki bw'etagenda nga bw'ogamba nti tukubye enduulu piki baagisuulawo. Wali n'adduka ne nkubira bannange. Ne mbaga badde banziba naye ababbi tebagenze wala batekuba bukola ki? Bali wano. Batekuba bakyalimu. Kati tuwalese waliwo connection ng'okubira abe ne bakuba ku masimu. Kutaayizataayizaako. Nga omanyi ne tusamba ensiko ekiro ekyo nga tunoonya ababbi abo sitwabafuna. Naye mu process eyo yonna waliwo abavubuka abaali bakola mu supermarket. Emmanga kati essaawa z'okunywa zaali zituuse oba kyemba nkozesa ng'omuntu aliko ekizibu. Ku sayidi yange siba sijja kutunuulira bali. Mu kunnyuka kwabwe omu yagira ku kigere nga gy'ata mulala gy'afuga kaki. Baali basula sayidi eno. Kati yagira ku bigere kuba piki twagiggyaawo yasigalawo wansi awo. Eyajjira ku bigere kyava atuuka owaali ki? Piki. Piki. Bw'atuuka owaali piki naye kacenja ye yayitawo buyisi ng'agenda wa? Waka. Waka. Kati ono bwe yatuuka owaali piki nannyini kikomera addamu oluvannyuma akola ki? Afuluma asanga ono omwami. Amubuuza wali ku piki aweekeera ovaawa? Omwami baalema okukwatagana mu luki? Mu lulimi. Baalema okukwatagana mu lulimi. Ng'agamba kuba nze twali tuli mu ttale, okyukira ffenna tugenze tuli mu ki? Mu ttale tunoonya ki? Babbi. Ng'agamba ono ayinza okuba kugira nga bali mukola ng'agamba ono ye mu ki? Ng'akuba enduulu. Naye nze jjukira omwami namuleeta nga nkimanyi nti agenda kunziba kuba namwetegereza ng'alina n'enkovu. Era namwetegereza buki? Bulungi. Nkimanyi nti agenda kunziba. Munnange ng'akuba enduulu bano abajja kuba nze saasooka kujja najja luki luvannyuma kuba nali walako. Ngenda okusanga omwami mpo tebalinda. Nga bamusse. Tebamutta nga bamukubye. Nga bamukubye. Naye enkuba gye mukubyemu mbi nnyo. Era naye. Munnange yogayoga. Nga bagamba bannaye omuntu gwe mukuba si oyo oli namwetegereza. Kuba nali nkimanyi nti agenda kukola ki? Kunziba. Kunziba. Nga bagamba tumutte tubuze obuki? Obujulizi. Tugambe ne bagamba nedda. Oli namwetegereza. Era nga n'abalala ne mubajja. Era mwalimu abalala bamumanyi nti bakola ku ki? Ku supermarket. Ku supermarket. Kati oli omuvubuka omulala agenda okujja oluvannyuma abamu naye takola ki? Katuuka amanyi ali mu nsasagge eno gwe ali mu bano abanoonya abaki. Kumbe ye munne ate gwe bali kubakuba. Agenda okutuuka n'abali bamanyi nga gundi omusajja gwe mutta tuva ku supermarket bali kati kati kati. Avuga musajja nga bamutwala wa? Bamutwala Nsambya. Bamutwala Ensambya. Kumbe era omuntu gwe bakubye. Omuntu gwe bakubye gwakolera. Tugamba oyo nannyini supermarket omukyala oyo. Muganda we yali OC e Kabalagala. Oba ntegeerekese. Oyo omukyala gwe abavuka gwali bakolera omukyala nannyini supermarket. Kati muganda we nga ye OC wa e Kabalagala. Ah, mukyala omwana nga omusajja nga bamutwala mu gundi ebyo tubimanya wayiseewo ennaku. Kati omukyala bw'amanya nti gwe bakubye tekyatwala nnaku ndowooza bbiri, mwami yali mu ddwaliro eyo ali mu kkoma nga poliisi yasuula yakola ekikwekweto kugamba yatayiza ng'omuntu aliko omunene buli kkubo Buziga gundi Katuuso alawundi yonna Bbunga nga buli kibi bakwatako ku poliisi zonna zasibira Mawanga. Era kwolwo engeri gye nalimu ekiwugwe era kwolwo nsaali ku piki nagiwa mulala oli omuvuka gwe nali era gwe nali ngiwadde nkeera era naye naye mwakola ki? Baamukwata. Bwe baagikwatira. Bwe bagikwatira mwe be baakwata bagamba bugambi nti omusango yadde kye neerabiddeyo nga tebannabakwata twagenda ku poliisi ekiro. Bwe tutuuka ku poliisi kuba twatuuka ekiro ku poliisi ssaawa ndoza zaali mu ttaano olwo. Ne nkola statement bikoze eki bwe bibadde. Kati bwe twatuuka ku poliisi okukola statement twagendayo ssaawa mmeka? Ttaano. Kati ye nannyini gundi oyo ndoza baamugamba kiro ekyo n'agenda ku poliisi n'akola statement. Kati baalaga nti statement eyaffe twakoze statement ssaawa 7, omukyala yakoze statement ssaawa mmeka? Zaali mu nnya ya. Kati kino kino ekyo kati enkera bakola gundi eno ne bakwata buli kimu ne bagikola ki? Bagikwata. Ne bagikwatira. Ne baŋŋamba piki bagikutte kunze ate kiki? Kuba nali nkimanyiiko. N'olwokuba nti nali muvubuka. Byonna byaliwo naye nali nkyageewulira. Ate nga ne ssente nali nkyalinamu obuki obusente nga nninamu temu nga nkwata ekkubo ngenda ku ki? Ku poliisi. Bwe natuuka ku poliisi nga piki ze bakutte awo zonna nga zijjudde oluggya nga ne compound emmanju ekoze ki? Ne mbagamba nti nze nannyini musango. Abasikadde bonna mubakole ki? Mubate. Temwagala nze. Era bwe kyali. Era abasinga baakola ki? Baabata. Naye ne basigazaamu kuba kaali kajjudde ne basigazaamu abatinitini banaafunira ki akasente nga bamanyi ebya poliisi. Bwe batukwata ne batuteeka ku poliisi Mawanga. Ne nnyina ne bagamba nakoze era bwe nakikoze bwe kyakoze eki? Bwe kyagenze. Bwe kyabadde baamukubye fayini. Naye abamukubye situkola ki? Situbamanyi. Naye lwaki tugira nti mubbi kuba nange natufudde mu ttale eri gye baamukuba. Nagenze okuva eri waggulu nasanze bali mumukola ki? Mukuba. Era nga bwe nakyogedde bwe kikola ki? Bwe kiri. Bagamba wa ojja kwogera bye wawadde nawe nga mukuba naye abaamukubye. Nze simanyi babadde bakisizaga nti ono baani oba olimba ojja mwogera. Nze simanyi. Era batuggalira, twasige twaliyo nze ne mukodomi wange, era batuteekayo babiri. Era ne mbagamba, bannange, nga bwe mba nnyonnyodde, osi n'agamba sobola kuvaawa. Ne mbagamba nja kuvaawo kuba kyemba nnyonnyodde, kyemba nnyonnyodde. Tubagamba tugenda kukutwala ekiseera Wembley, yali waliwo Wembley. Atuwulira nti ekuba musajja yaŋŋamba, oyo omusirikale nanga tugenda kugenda kutwala mu Wembley, Wembley bajja kukuba emigo, ojja kwogera abakoze eki? Abakubye. Abakubye. Fe twagala ekintu eki? Ani yakubye? Ani yakubye? Naye ng'ogenda kuwaayo ani? Tosobola nabajjukira. Tosobola nabajjukira. Ne baŋŋamba nti tugenda kutwala mu Wembley, nga no kalabaayo sajja ajja kukuba emigo. Kaweddemu. Nanzijukira ekyo ekyaŋŋamba nti oli mu kifo kikyamu, mu ssaawa enkyamu, mu ddakiika enkyamu. Nyinza okukubuzaawo nawe otamanya gyokoze eki. Gy'oli. Nakulabako nze kati ekyomukisa omuno navugiranga special nina omusirikale gwe navuganga nga mpita mutabani, yali mukwano gwange, naye nga sisagala bimugamba ebyo byonna. Oluusi ne mukubira, yali akola mu ofiisi y'omugenzi Alonda Nyakayirima, ne munnyonnyola, ne mugamba, mukama kiri bwe kino, kyadde bwe kino bwe kiti, naye abasajja bakoze eki? Banzigalidde ne piki bagi. Nambuuza tebakutte ne piki bagikutte? Nti nambuuza bakutte piki ate nabakugaye bakutwala mu bakwagaza ki? Oba basigaze piki banoonyereze kibakola ki? Tebanoonyereza. Ngamba simanyi, nangamba kale kanzije ku polisi tukole ki? Tulabe. Tubirabe. Ng'ajja yagirana mu miggo, omusajja ati yali ku miggo ebiseera ebyo bali bakamulongoosa. N'atuukawo nayogera ne OC, ayogera ne OC, OC waawo atali ono w'e Kabalagala. Naye nga jjukira nti Kabalagala ye ye nnene. Kati no talina kyasobola kukola ki? Kola. Kukolawo kujjako nga yakoze eki? Nga yamugambye, ng'amugamba wabula ebintu ebyo sinze mbikola ki? Mbirimu. N'abuuza ani abirimu. Nagamba mukutte omwana, epiki muzikoze eki? Ngikutte. Ate si yokka ne kati ezo lizo mwekutte zaaki? Ne bagamba nti kizibiti. Ne bagamba n'abagamba mukoleko ekintu eki? Kimu. Kimu. Bwe bamuggalira ono, mumuggalire, mukwate piki mugikole ki? Mugimuwe. Mugite egende enoonyeze abayiwa ekyokukola ki? Ekyokulya. Oba si ekyo, ono ono mumute. Piki mugisigaze. Musigaze piki. Osinga agaana, ndoza ng'agamba naleese lugezigezi munnange, nga bagamba kaakati ebiseera ebyo kyesobola nti amagye gaali malala nnyo ku poliisi. Sikyakati nga owamagye aba w'amagye. Ng'abuuza OC aliwa? Buli omu atunula ati ku munne. Ng'abuuza nga ŋŋamba nti ate oli ye kati mwalimu n'omulala era ng'amumanyi. Kuba twavuga tugenda ku stage nga oluusi bajja naye bankima. Nabuuza ate oli mwamusibidde? Nambuuza mulimu bameka? Kunze no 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 nemugaa statement yo, nemugaa nemunyonyola bwe byakoze eki era noze nenkola ne statement saawa zino bwezi. Naye kati bagamba muzinazze essaawa kati statement yange bagikyusa, muzinazze late nomukyala ye yasooka. Bafuna obutakkaanya awo, naye era okukakana era ne babigira awo, n'abagamba mumpe piki, n'aggyayo piki n'oli omwami era ne n'agamba aa agamba oli bamukubye, ali bubi, ali Nsambya, mbeera gyali sitobola muta. Agamba ekitono nnyo n'avuga n'agenda wa? Nsambya. N'alaba omulwadde, n'alaba nono yali akola ki, yali amukozesa. Omulwadde yali amukozesa kyava agamba n'agamba nti simuyinaako buzibu, bajjanjaba omuki? Omulwadde. Omulwadde. Tugamba ekyo tekirina buzibu, ajja kukola ki? Era omwami n'akuwa n'ampaayo ku ssente sente zebayagala mu ddwaliro, kuba kali akadde kamu emitwalo bamu something. Nampaako nentekozera nnyina netusasula muki? Mu ddwaliro. Naye olwokuba ono OC bamulaga nti oli ngeri yali omusirikale, ng'alaba nti bamukoze eki? Bamuyisizaamu amaaso. Bamuyisizaamu amaaso, n'ayagala nnemere. Ne bazuzumba nno, ne bazuzumba, naye nga tosobola mulemera kyokka naye. Kati kati naye wavaayo? Nenvaayo. Kati bwe nvaayo, nga kati nno kati nkole ki? Olwo mbyanga bubyanze nga nzire mu special, kati piki nayo banneegezezaamu. Zikutamye. Naye nga kanzireyo mu ki? Mu special. Mu special. Nembeerako akaseera, nenoonya special, oli n'agimpa, nenvuga special. Navuga space wayisawo emyezi ndowooza gwalinga mwezi oba myezi 2. Omwana gwe nali njiwadde omutima ne guŋŋamba piki bagenda gikola ki? Gibba. Bagenda gibba. Nakubira omwana essimu, omwana takwata ssimu. Ne mukubira essimu nga takola ki? Takwata. Takwata ssimu. Nga njagala mugamba piki gikole ki? Gikomyewo. Gikomyewo. Omwana yagaana okukwata essimu. Era yatuuka ku ssaawa ya Queen awo. N'afunawo abasaabaze mu n'abatwala ku Ntebe Road e Lubowa gye baamukubira. Kiro ekyo kyennyini era. Piki ne bagikola ki? Ne bagitwala. Byonna ebintu ebigenda bisaanawo. Piki ne bagitwala. Baginayo ka piki akalala. Ah, munaye piki bw'egenda nenya ekyokukola ne ngamba baasi ekoze eki. Egenze. Nga ne bwe naasiba olwo kyo kuba nze ebintu ebintuukako so esinga mba mbimanyi. Ne banaaba bannankwata mba nkikola ki? Oba okiwulira. Mba nkiwulira era nokiroota nkiroota. Kuba ebiseera ebisinga nti poliisi etukwata mu tawuni bino ebya bukya ku makya kuba emabegako eyo tugambe nga sina situnatuuka mu sisitimu eyo. Nze baba bannankwata mmanya. Ne bwe neewala ntya? Bakwata. Bankwata. Kati omwana bw'omukubira essimu nga takwata ssimu agenda okuddayo ampabula nti piki bagikoze eki? Bagitutte. Bagitutte naye olw'okuba nali nkimanyi. Ne bwe naamusiba naye kyannuma nti mukubira ssimu n'agaana okukwata. N'agaana okukwata. N'agaana okukwata. Nze nze bannaaye. Ekyo ne kigenda eyo n'egenda. Bw'egenda ne wayitawo ebbanga. Era si ddene. Kumukumu mwezi gwe guyitawo. Nfuna mmotoka. Neetandika okuvuga mmotoka. Naye nga ssente tezikola ki? Teziwera. Teziwera. Kati kyannyambako nti nali si nga kuba ebiseera kirungi omuntu ne weezuula. Nali sinneezuula. Kati nenfuna mmotoka oli n'aŋŋamba kuba ebiseera kufuna mmotoka ogipangisa self drive. Tosobola kyewala kuba ssente zaaliwo naye nga self drive ate mulimu ki? Mulimu ssente. Nannyini yo n'agimpa n'aŋŋamba naye emmotoka yange obanga ogigaba oŋŋambanga naye oba ogenda lugendo okola ki? Oŋŋamba. Oŋŋamba. Tekirina buzibu. Era osooka n'okola okola bulungi. Naye kati nafuna akalimu kagenda wa? Mbalala. Ne mmunnyonnyola n'aŋŋamba ggwe ogenda nti nnyo. N'aŋŋamba kale. Kati munnange nga nkwata mmotoka naye bali bagiya self driver. Naye nga bampa ku ssente zikola ki? Eziwera. Era yaŋŋamba ssente zange zange zikola ki? Ozireka kuba tekirina mutawaana. Era bampa ssente zikola zikola ki? Ozimuwa. Nzimuwa. N'ogaba emmotoka y'omuntu. Ngaba emmotoka. Tebaagibba. Mmala okugaba emmotoka nga omanyi nti oli ayido ne ŋŋenda ne nzira kukola akazannyo kaali kanyumira ba draft. Ŋŋenda ku draft nnya nga nzannya draft. Nali ndi awo nannyini emmotoka n'ankuba n'aŋŋamba mutuuse muli wa? Nze atuyingira Mbalala. N'aŋŋamba ko ye kale nti muyingira Mbalala nti N'aŋŋamba kale. Nayitawo nno eddakiika nga 3. Ngenda okulaba sijja nkoona ngenda okugira nti nga mukama wange. N'aŋŋamba ggwe oli e Mbalala ssebo. N'aŋŋamba mmotoka yange nno ggwe. Ah, mmotoka n'ekomawo. Teyafuna buzibu. Era bwe yadda n'aŋŋamba mpa mmotoka mpa bisumuluzo. Omulimu ne guggwaawo. Omulimu ne guggwaawo. Omulimu bwe guggwaawo kapiki gwe ke nali mpadde omulala ke naggyayo. Ne mugamba piki gikole ki? Gimpe. Gimpe. Nga piki gimpe n'agimpa. Ng'agimpa. Ne njiga era self drive era. Era najja n'aŋŋamba mpa piki. Ŋŋenda wano naki? Na wano. Na wano. Naye sikamanyi bulungi. Bw'okwata kulwa kino kitono nnyo kino kisabusa bino okola ki? N'ogenda. Nalaga awo takamanyi n'avugamu n'atuuka wano nga agenda kulaba kawala wano. Nkomawo just. Nze eddakiika ntono nnyo. Jjukira oba mugumu. Munnange nga nkwata piki nga ngikola ki? Ng'ogimuwa. Nga ngimuwa. Bwe yagenda yadda. Teyadda naye. Ah, nagwo n'ogwaka. Saddamu mulaba. Nze Olwo nno oseebengerera. Tolina buli kimu bakitwala. Buli kimu bakitwala. Kati olwo nzijukira nali mmaze okuwasa nnyina n'omukazi nnyina n'omuki? N'omwana. N'omwana naye kiri ize kuba ez'okulya zo tosobola. Tezibula. Tezibula. Naye embeera ekyusa olwo. Nina n'obute bwange mu kyalo bwo sinnabukola ki? Tonnabukwatako. Sinnabulowoozaako. Bwo gye buli nkyapambana n'embeera eno. Emala okugenda. Kati waliwo omwami kuba nga bwe tukola nti oli watalina mulimu osobola okweyimirira olina gy'omanyi ka piki oli yakumanyi. Kati omwami oyo yali alina piki nengisagulira nogisagulira omuntu kale kyemba nkozesa ne bagimuwa bwe bagimuwa naye osagirimu direct namulagira gye yakola ki gye yali kati bw'agiya yali avuga n'afuna omuntu asaba self drive era naye kati wasaba self driver n'agimuwa bw'agimuwa era yeefuula era ng'atamanyi piki nga bwoga nti omuntu ajjalaga njigirizaamu n'omuyigirizaamu awo naga ne mugenda mwenna n'amiitinga gwagenda okukola ki n'amumiitinga nga bamugumu kati era ng'amanyi nga bulijjo nti bulijjo amutwala namugamba mpanvugemu namwongeramu ngenda wali we tukola ki wetugenda bulijjo tugenda bulijjo ng'akwata piki ng'agikola ki ng'agimuwa ng'agimuwa nga ŋŋamba manyi tugende mu firimu namugamba dakiika nga asatu oba essaawa mujja kuba nkoze eki nja kuba nkomyewo ng'akwata piki ng'agikola ki ng'agiwaayo ng'agiwaayo ng'amulekera ne ssente nga tugenda mu firimu naye tuba tuyingidde bwe tuti ye yali akatuula bw'ati kati nze ngira bwe nti ntuule nga bwogenda okutuula tima nekukola twa namugamba gaswa piki bagibbye nangamba ki nga leso nemugamba piki bagibbye netufuluma bwe tufuluma ne tutuuka ebweru tugenda tugende ku lw'ekeepu tulabe nga bwogaa nti ononye ku stage eyali omuyiga bwe yali ayita omuyiga baluka naye sepiki ku lw'ekeepu emisinde naga tugirabyeko ng'egenda awo ayi n'omusajja adduka piki teyadamulaako ne tunoonyereza natugezaako okunoonyereza tugenda okunoonyereza nga tugamba muzaala Masaka eyo side z'ekinoni nga tugenda ekino nga twegenda tumala ennaku nga tugenda ekino tusuula enkessi tugenda ku poliisi y'ekinoni poliisi y'ekinoni ng'enoonya ng'egamba omwana oyo gwe mugamba yava kuno nga mubbi era yabbako piki tasobola kudda eyo fenno kaweddemu kati munnange nga tudda nannyini piki nga bamunnyonnyola era ye teyatusiba nga piki bagibe tuginoonye yange nja gifuna era nze kuba saakiriimu nnyo kwadde nze namulagirira gye yali ekyo saakiriimu nnyo kuba ye yajjirayo ng'eyo naye egenda kati nga nziramu nfuna ki olwo obudde bugenderera olwo tuyingira ogw'omwenda nsaggula mmotoka bwe nsaggula mmotoka nga nzirayo mu mmotoka mu special nga nvuga special kati lumu nga nfuna omulimu naye okukima abachina ku airport kukima gwali gwa mwezi gwali gwa mwenda ndowooza gwa munaana awo nkukima abachina ku airport nga banga mbuulira essaawa bayi babeera ku ssaawa kati nga nvuga nyangu kuba nalinga woga nti obeera ne wasiwasi wafunyewo dda akalimu kakwasaganyiza ate olina okuddayo okime bali abali ku airport obudde nkeerewamu kati nga nvuga ngenda enkima abaki abachina abo ku airport kati ntuuka ebbunga nga bwoba nga okulembedde nga tugeze nkuvaako mabega gwe onkulembedde kati gwe aweta nti mateeka oba osudde indicator olina okulaba emabega waliyo ekola ki tova buvi ku ki ku kkubo kati nze nali nvudde mu layini nga nziruka nasidduka nnyo sipiidi eri awo naye nali nkola ki nali nzu kati omwana bali bagenda batike balimu abawala n'abavuka abakoze graduation nga kitabo bawadde emmotoka bakole ki bavuge abaana bali mu kwevugamu kati omwana bwatuka baweta ebbunga awo waliwo supermarket tebasuula naki indicator tebava bwe balaba eriyo nga waki walamu ezijja naye nze mbavaako mubege so nze nange nalaba eri waki nze mbikkudde ne bava mu layini tebakubye indicator indicator nebandigi kuba ne indicator kuba mukazaaliwo. Nali sidduka nnyo, naye nti tebasuula indicator. Kuba yo sijaba banna oba katugaye basaagiraba, naye tebasuula ki? Indicator. Indicator. Engeri nali mbi, nagenda okulaba bwe bava mu nga ngenda batomera, mbamalewo. Ningamba kanze gye baali bakola ki? Gye baali bava. Gye baali badda, kuba baali bawete nga bova ku kkubo owete. Ate jjukira nze nali mpisa, tugambe nti nali mpisa. Tebavaako, naye ndaba ngenda bakuba omwana mumalawo, abaali mmotoka ngenda bakola ki? Bamalawo. Ninga kanzire gye baali badda, nyambuke emmotoka ngiweta. Nokulagula ate waliyo abaki? Abajja. Abantu, waliyo abantu nga boga nti bayimiridde mu compound ya supermarket, waliwo abantu bangi. Kanenziramu nenzinga. Bwe nzinga, omwana yantomera mu ki? Mu mbiriizi. Kuba ye yankuba. Oba ntegereka oba ovuga mmotoka, mbadde nkuyisa. Nakuba mu mbiriizi. Nankuba mu mbiriizi. Emmotoka. Aha. Wali wano either ekyawula ya passenger. Passenger ne Yes. Yes. Ya passenger. Kati bwankuba mu mbiriizi, mmotoka ye nenjiwalulira ganga boga nti nze nali ntambula, nesigala nga entambula nekirako kibampa ky'omu maaso, netala nekola ki? Neyatika. Kati mmotoka yange negwa mu mwala bwe nti. Kati bwegwa mu mwala, so wentomeredde wennyini, kuba bakiteeka nze, nze nkoze eki? Gwatomedde. Nze ntomedde. Osooli eyali mu musango guli ne mukama wange oli omwami gwe nzija ku polisi lwali banzibako piki, ali ku supermarket awo alina byakola ki? Byagula. Byagula. Nga buli accident avaayo muki? Ah, musirikale. Yali muleeya n'avaayo. Bw'avaayo, kati nasooka nenfulira nga bwogaa nti okoze accident, nasooka nenfunamu kanzu ga nalowooza ebintu bingi, nakasiga kusenyi nga nkoze bwe nti, kuba emmotoka yagwa bweti mu mwala. Kati nsigala ku senyi, naye nenvaayo oluvannyuma nenyimuka. Bwe nyimuka nenvaayo mu mmotoka, netutandika nga bwogaa nti wabawo okwenyola awo, gundi otomere, nemugaa sobola kutomera, njagala otunuulire ovudde ku kkubo, nze mbadde ndi ku main. Naye nga nze mbadde mpeta nsudde, naye yes, nemugaa n'oba osudde indicator, olina okulaba ekiri emabega kuba gwe ova ku kkubo. Nze ndi kuki? Ngamba tekisoboka, ontomedde, olina okukanika mmotoka yange, oyinza awo olimba. Ehe, kati kyasooka kuba nnyo kizibu. Serious. Aha, nga mmotoka zonna ngaomumoka nebukola accident, emmotoka zirina okubeerawo awo, abasirikale bajje basalewo ki ekikoze eki ekitambudde. Kati newajja omwami twali tukola naye, ng'omuntu akumanyi. Kati nakubaako twali tubyogera nga nyimiridde ku motoka, noli ayimiridde ku ki? Mmotoka ye. Ku mmotoka ye. Kati Fred kyava ayimirira side eri, oyo mukwano gwe nali nkola naye mu space nga mukola omulimu ogumu. Ambuuza gundi ate kiki, nva ku mmotoka ngende nkole ki? Munnyonnyole kuba yali enamu abasaabaze naye. Ngagamba musirikale kuŋŋamba omwami oyo kyavudde kyeyava ŋŋamba, naŋŋamba ah, tova ku mmotoka, ayagala kukola ki? Kudduka. Kudduka. Ne mugamba ki ekinzirusa? Naŋŋamba agambye tokola ki? Tova ku mmotoka. Tovaawo. Ne mugamba aa, tosobola kuŋŋa, nina accident, Nnyina okunnyonnyola ekikoze eki? Ekibaddewo. Ekibaddewo. Naŋŋamba nkugaye tovaawo, na nga bw'ogenda ogenda n'ayimirira bw'ati muki? Mukubo. Mukubo. Mugaana naye musajja. Nina ekyokuddamu, naye mu biseera ebyo nali nkyali muvubuka. Kyemba nkozesa nga nkyewulira. Ne mugamba kyava mbuuza, nambuuza ommanyi? Oba zimaze okuvaako. Nali mumanyi. Ne mubuuza nkumanyi, ongasire ki? Ogenda kunkolera ki? Nengamba ogambye ki? Ne mbuuza ogenda kunkolera ki? Ongasire ki? Kale nze nawulira obusungu. Kati Fred bwe ngendayo munnyonnyola, omusirikale kyava nkwata bw'ati. Nga bugamba omuntu gabalina nakupushinga tova ku ki? Kati mugenda omweggyako bwe nti engalo, nga bwogamba omuntu omweggyeko engalo. Simanyi oba nakozesa busungu bungi. Kati omukono kyekuva genda mu ki? Ku ssaati ye. Ne peesa eno likola ki? Erikutuka. Olwo nti oba okubye omusirikale. Munnange nali ndi awo nakubira patrol. Patrol nejja. Bwejja ebiseera ebisinga bw'onyiiga, si kirungi kunyiiga nnyo. Naye tosobola kyewala mu myaka gy'okola ki? Gy'obeeramu. Gy'obeeramu, kuba nali muzibu nnyo. Siri muzibu muki, naye nga nze tosobola nakunsonga mu busonzi lugalo bw'oti. Otya? Kati patrol yakutwala. Patrol nga tennantwala, patrol ejja. Bwe bajja, Agiraawo okuba bazze baagala ne mbagala nedda mukikwata empola muzze faye mujja kuntwala naye temusobola kunzija mpozi nga mukubye masasi basooke bajje bapime ewantu wano nga nkola ki kuba kiri kyangwako kko ekyali eggomba bapimewo nga wendi nene byebakola era mba sibitegeera byonna kyekimu. Omusirikale ajja nga bawandiika bye bawandiika nga bapima naye bantwala batya nga bankwata bankanyuga mu kabangali wansi nga banninya emmundu zaabwe zibalina ninga mubbi kwegamba ngateekako obugome nga bantwala seera ebyo bali bakakuba bomu era ntuuka mukomera nga bali Abasomaliya nga be bali mukomera ekabalagala okusinga nga bankwata banteeka muki mu kkomera bwe banzigalira nanyini mmotoka kumbe eri yakoze accident nanyiniyo kye nawulira kuba saamulabako nga nze yali musirikale bombo balakisa ate nga mukulu nga bakola bye bakola ki bye bakola okumanya yali muzibu nti nze mmotoka eyiye ne ku polisi teyakola ki teyajja yatuukawo butuusi nze nensigala ne banteeka munda nenkubira nanyini mmotoka nanyini mmotoka naŋŋamba nze nakuwa mmotoka yange byonna bimale okole ki oginzirize ompe mmotoka yange namuka oba mpa mmotoka mpa ne kaadi yayo mpa mmotoka wagimpa namuka mmotoka byonna birina kukola ki munnange nanyini mmotoka eyiye nga bagitwala nga bagikola nga bagikanika eyange ngeri kuki ku polisi bagikanika ng'ekomawo nze wayitawo nnaku bbiri nze nina mu lukomera olwo mwendi ng'ajja ngambaga nga nanyini mmotoka eno eyange agamba a kuba oli yali mugumu kyamukosa mmotoka ye tagakwe ng'akimanyi nti nanyi mmotoka amateeka alina okukola ki okukanika mmotoka ye ye teyajja nayo yasindika na balooya nga baleeta ekipapula kiriko miliyoni oba yali emu 20,000 nga nga goba osasula ssente ezo ng'ova mu ki mu kkomera nze kati omusi nembaga nsobola kusasula ssente nga baana bantomedde nembaga nyina okumanya byabadde bitya ndyoke nsasule ki emmotoka nsasule emmotoka. Omusirikale yakola ku musango ogwo nga ŋŋamba mpa pamiti nemuga sobola gikuwa nemuga wandiika byokola ki byewandiika byowandiika byonna. Kati nga omusirikale ono yakola ku musango naye omusaasira kuba ono omwami oli oku supermarket ndyoke njizo saati ye olwo nyina n'omusango omulala gwe sikola ki gwotamanyi gwe simanyi nga kiseera kituuka kati nga ŋŋamba nkubire mukama wange ono ye lutaaso wange oba nga banzigalira mu kkomera nnaku 2 nnaku 3 nnaku 4 nnaku 5 6 naye bantadde wano ki ekitambula oli agamba ayagala nsasula ssente z'emmotoka ye naye nze siri willing kukola ki kusasula ssente ezo ndowooza nga bakibala bwemala kusasula mmotoka eno bamunaana omusango omuki omulala nze simanyi naye nga neekubaako naye olwo ne ssente era sikyalina nga bwekunyedde emisango gyonna ssente zikoze eki zigenze ziweddewo zigende mu misango egyo nga bwe gitambula munnange bwankuba ekigi mwalimu abagundi abo ebiseera ebyo kati wamalayo ebbanga ki wa ku poliisi ku poliisi banteekawo malawo wiiki naye ne wiiki okunzijawo namala kwekalakaasa kankuyite kwekalakaasa kati nga basoma abagenda mu kkooti nze balina poliisi naye nga nze bansoma nti bakulekayo ate bandekayo kisoboka poliisi za Uganda bizikola ebyo mbamanyi nga nkyebuuza bakinkola mbamanyi kati buli wansoma nga banzizaayo munda eŋŋamba yi bansoma bantwala mu kkooti ate banzizaawa kiki nga nkwata no nanyini mmotoka nga mmanya nti oba osanga kanjogera naye nga neekubaakuba nga nkola ki ate ngenda ndi mu kkomera nga nkwata ssente nga mbawa bakanike ki senze mukwano nayisi olwo mpedde namu mwegayirira naye nga leeta ssente z'okola ki akamu abiri wananyinawo 85 nako akwata nga kola ki nkabawa ngabanga mulina kusobola kusasula ssente ziriwa moka ssente zange zonna nzikola ki jukira ziri bazitutte okuba twayogera mu buntu sirina kakalu konna ke nakola kuba polisi tekozesa ndagaano mwe mumalirawa bweru byammwe. Sina kakalu ke nakola konna. Sasa mwega yamanyi akoze eki akitegedde. Ngamba ngamba ago bumala ekyo natugira wali nga gwe bakola ki nzipira kyenkola ki kyenkuvunaana nze ngakwata ssente nga bazikola ki nga baziwaayo mala oziwaayo ninde kubanga bali lwakutaano nga bugenze poliisi bamanyi okwebuza mu nnaku za wiikendi okwebuzaabuza ku mande bansoma bantwala mu kkooti nze kyali bwe kiti bantwala mu kkooti kiki. Kaakati nga banzizaayo nkole statement statement gye nkola endala yaki ennyonnyodde ekyabaddewo simanyi kitambula. Kati olwokubiri bwe bansoma nti bantwala muki mu kooti beefula babazzaayo mu gyebiki nze banzizaayo era tebakola ki mwalimu abaliitria nenkwata amasowaani kuba bo babawange emmere nga baleeta emmere mu masowaani nembikwata nembikuba ku luggi oluggi lwa kyuma luwogana nnyo esowaani nezaatika bagamba kimanyi mubamu kati abaagala bakukomeko nemugamba ggwe kati yessaawa netulwanira mu kkomera nembaga nze bino mbikoye bante OC najja OC kuba ku police kubako OC station OC CID ya OC kiwabawo n'asingako ye yajja nanga muyita oyo musibe kiki nanga mundeetere nengendayo nengenda nemunye nemugamba okuva lwe bandeeta wano bansoma bantwala mu kkooti tebantwala banzizaayo kiki banjagazaaki wano lwaki tebantwala mu kkooti kyava abuuza ani yakola ku musango erinnya ndimanyi nemugamba gundi yakola ki nagamba bamumpitire ne bamuyita n'abuuza ono kiki ekiganya omuntu ki ekiremesa okutwala ono mu kkooti sika namugamba gundi yabikola ki yabirimu kuba oyo musika yakola ya eyali oservice kyemba nkozesa nti kama omwami omusirikale yakola ku gundi ku traffic biki bamuyita n'agamba OC yabikola ki yabirimu ebyo mu butali bugendere busigadde banakyo n'obusungu nti n'ekintu munnaye nga banvuga enkeera ngagamba oyo muvuge mukole ki era enkeera bwe kyali nga banvuga bwe banvuga saamanya vulugu kati nga nkubira nenkubira mukama wange oli omwami kati ndaje nemugamba bantwala muki nemugamba naye nasirika okukugamba abcd bwekiti bwekiti n'omwami oli ye yakola ki yaddamu nankwata yaddamu nankwata muguni naye yali mu kintu kino nagambye kati okuba essimu nakuba essimu mwami yakimanya oba wali osaba essimu n'okuba nsirikale we bali omukubira yakimanya nti nkubidde ani oli kati ensi eno banvuga bantwala kuntwala mu kkooti bwe bantuusa bamanya nti oli mukubidde n'abaza okuna emirambo koze eki oba wali bw'obeera mukomera bakubulya kyolina okukola mu kkooti tebanyingizaayo mu fayiro ate bagikoze eki mubagyerabidde kuba yamanya nti oli mukama wange akola ki ajja ne banzizaayo ku poliisi nagamba fayiro bakoye kale era bajja muzzaayo era enkeera na kati namanya obuzibu bwa bukola ki obuva enkeera bwe nali nkuba essimu saagikubira wali we yali nagikubira walala saali nabagamba nja gikuba kati nagikubira ku kkooti nembanyira kino ne kino ne kino nti era ne bajja n'omwoyo omwami n'ajja natuuka mu kkooti bakusoma ne bakubula emisango gye bakufuna bamuna emisango gyali 5 omusango ogw'okuvuga nga sirina pamiti omusango okulemesa poliisi okukola byerina okukola okukola byerina okukola omusango gw'okuvugisa ekimama omusango gw'okulumya n'omusango okutomera okwonona ekidduka ky'omuntu gyali emisango egi 5 naye olw'okuba nti Uganda yaffe nga bw'ogimanyi nti n'ogenda mu kkooti gweoba omanyi nti ebiseera ebisinga bw'oba oli sijja bugezi naye oba olinamu ku ssente omanya nti balina okweyimirira amateeka era bajja kino sijja kikira nti kyankiso bajja ku kaduukulu ne bagamba nti abagala obeeyimirira musango ki bwekuti ne bwekuti balina babulooka baabwe kano akaagundi nti nti gwe kiki bwekiti bwekiti olina ssente mmeka ovaayo niba n'ogenda wali ng'okimanyi nti olina okukola ki abakuyimirira balina okuba tayaali. Abatwala ku S Media, simanyi oba omwami ono ajja kutuwa omukisa omulala ddemu Nja atulabe. kudda. Bikyali bingi. Bikyali bingi, so leero tugenda kukoma wano. Weewaawo. Tubaleke mumulooko, then tubebaza nnyo abatulabye. Tubasuuza ebipaati nyingi ezikyali, kubanga bino biwanvu mukko, si bya bulijjo, naye tugenda kukoma wano wennyini. Ah, omwami agala kudda era tube nga tubyogerako. Tubaagala nnyo, thank you so much. Abe basobola okutumirako. Essaawa zino sirinayo gwe ntumire okugyako Wetumira. Kwetumira. So, kuba abantu bana bampuliriza bonna, nja kutumira oluvannyuma. Tulina we tutuuse. Nga tulina we tutuuse. Kale tubaagala nnyo, thank you so much olwakadde. Tusaba omulundi oguddako nze tugenda kukeeramu. Weewaawo. Tukeere musango nga 5. Siina buzibu. Kale, thank you so much, tubaagala nnyo. We meet next time. Brian abadde camera. Bye bye.